Tunyumirwe Zubairi family kyerese ebyamakulu byonna mwe bisibuka. Oh, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo. Oba omuwala omulala yenna abaddeko wano oba ggwe wekka? Tewali gwe nsanzeewo, nze aliwo, nzize ne Richard. Naye aŋŋambye abeera wano. Naawe ky'ogamba w'obeera. Y'oyo omugole gwe baleese gwe mbadde nkugamba. Woowe ye mugole. Kye mwereetedde temukimanyi, oyo omukyala muzibu. Buli mpisa gy'omanyi mu nsi embi eriko oyo omukyala. Mola, Mola. Gyebaleko Mola. Maawe gyebale. Eh, kaali. Kaakati obwedda nno nninze ggwe wano. Ku nsonga ki? Mola mbadde nnyina kye ggamba. Kate mbadde njaga. Kinnumidde ebbanga okuva lwe wajja. Naye leero ŋŋambye aa kankulinde at least nkikubuulire. Ne Mola mutuufu nkuba ondabikira bulungi era Mola nkwagala. Nkwagala. Sikulimba okuva lwe wajja nze kugamba mbeera ne mutulo ne nkuloota. Kugamba simanyi na kumanya. Omanyi tewali kintu kye nneegomba nkulaba ku kantu kano. Ah, naye naawe olimba. Sikulimba. Kati Nga no yesterday nakukubidde essimu. Yes, wewankubiridde awo. Nabadde ndi muggula bugatto. Olubuto walugyemu. Wagyemu olubuto. Nne sirina ssente za ddwaliro. Alimba. Obadde oyagala ani abaazikuwa? Wuliriza bulungi. Tuwulire ate otuwulirize bulungi. Toddayo okwesembereza Chris. Ekitono nnyo mita 5 okuva w'oli. Owulidde? Owulira. Owulira? Ate Mukama akuveemu. Tugende tuwulire nti wazzeemu okwesembereza waali oba okwogera naye. Sad news. Totwekalizaako. Nsobola okumwesonyiwa naye ye tasobola kunneesonyiwa naye mumugamba aleme kujja gye ndi. Kale n'okatunuulira. Tosobola muviira Ah, oli roboti nti gwobeeraawo bakusanga obusanzi tosobola kumulaba n'odduka. Kati olwo bulijjo oli ku ky'okwogera? Nga ntya paka olwaliro lwe ŋŋambye kiba kibi oba nvuma oba akola ki era simanyi na kumanya. Naye omanyi nti nze nasooka okukwagala. Are you sure? For the my first sight. Nga ndiwa banaye. My first sight lwe nasooka okukola nagamba wow. Okakasa. Sijja kulimba. Nengera olulenzi. Ayi ayi ng'onkuba. Nagenda okulaba kibodi nenga kyekyo kyennyini ebyo bye njagala. Nze njagala abantu abalina ku mubiri abanenenene. Nana bwe nakola nagamba bannange nakola ensobi. Okusanga oli singa nasooka kusanga ggwe. Era kati oli oli nze era kyensaagala oli Raymond amanyi ffe tubeere nga tweyagala. Bannange ondabikira bulungi. Ate onsaana. Okakasa. Omeera kituufu. Twesaana size ku size. Kyokka neemuula. Amanyi. Nze ngenda ne nkulaba. Mbawe ekikono kino. Yalabbi, lengera omwana w'abandi. Kakasa. Ngira ndi wa mukisa. Ah, sikulimba. Nze nakwagala nga nakatuukira ddala wano. Bana ate nange lwe nasooka okukulabako. Chris, nga nsanyuse okukulaba. Lwaki onnimba nti osanyuse? Gamba nga neekanze okukulaba kubanga kye kituufu. Ate lwaki? Ye ng'obuze. Wenna olabika bulungi. Webale kusaba. Manyi nakyusa ku byendya. Kati ennaku zino ebitalina vitamini ebyo nedda sibirya. Kati ebirina vitamini nga ki by'olya nange ntandika okubirya. Kati nga entontonu, amatugunda, enkomamawanga, ensaali, enziru, enkenene, bintu bwe bityo. Kati nze nga tondeetedde. Leka naawe. Kati olowooza bino byani? Nakutegedde nti ogenda kunsaba nange ne nkwetegekera. Nenkwagalirawo nzina omutima kikuttira omwo toyogera. Kinzita nsula nkulunguta nange ate Richard ali munda abaawo oganga obuzibu bwammwe butayatula mwatulanga. Nze nga mpulira ate mpulira essanyu mu butuufu ndabika nze nsinga obusanyufu mu nsi eno. Naye olowooza obuzaabuza. Olowooza simanyi gy'olaga. Ate muulagwa. Olowooza simanyi ky'otegeeza. Ate bw'oba ondaba ndi musiru. Kati toli musiru, nze nkuwulidde bwe mbadde mpulira. Nze muula nkwagala. Ky'ogamba ekigendererwa kyo sikimanyi. Ate muula kigendererwa ki? Aa, sooka ontunuulire. Ku gino emyaka gye ndiko. Olowooza bakyambuzaabuza? Muula sikubuzaabuza, mu butuufu nkwagala. Sikubuzaabuza. Oh, olwo nkwana ofune w'otandikira omwago okwogera. Nze nkimanyi tewanjagalirawo okuva lwe wandako. Okuva lwe natuukawo tewanjagala. Kati okunjagala okuggyewo. Okuggyewo? Byonna by'ozookola olowooza mbadde sibimanyi oba sibiraba. Oyagala njawukane ne muganda wo olw'okuba tonjagala naye osaaga. Osaaga. Nze gw'olaba ntegeera okusinga nga bw'otegeera. Okay. Kati kye ŋŋenda okukola mwenna ŋŋenda baagala. Ggwe, Champion ne brother wo basatu ekyo nkisobola. Bw'oba nga owulira ky'oyagala sobola obbagattika mwenna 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 munembazingako ne mbassa wamu. Kyagamba sitegeera. Muula bw'oba ng'onyiize nze kano Ddawo wano genda gy'olaga. Anti ogambye ogenda kunjagala. Kati njagala lwaki onziruka? Lwaki onziruka? Ogambye njagala. Kati njagala olabe kalakita yange entuufu. Oyagala ogamba oli ankyawe bw'olwokuba towanjagalirawo. Olowooza sikimanyi nti tonjagala. Tonjagalangako n'omulundi n'ogumu oyagala tutabula butabuzi ne muganda. Kaakati ssebo kankubuulireko semberawo. Chris, kale teeba olowooza ki? Ekyanti. Nina surprise. Jimpe oba kyakulya nkirye oba kirabo. Kale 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 teeba muno mulimu ki? Mukusinika ebinnyo naawe. Ongambye kuteeba. Muno mulimu ki? Bwe muba temulimu mmere mulimu bbi. Naawe olitegeera gwe buli kiseera era obeera musiru. Edda naawe ongambye nti nno nteebe. Era Ebintu by'obadde olya simanyanga biki biki byonna tebikuwadde magezi nkenene ebiki byonna. Tebikuwadde magezi n'olwaleero Chris okyali musiru. Anti kati nteebye. Kakati ku bibiri mu ebyo tekuliko ekimu ekirimu ku bye njogedde. Anyway, kale byo tubireke. Biveeko byesonyiwe. Lwaki obadde tonnoonyaako? Bulijjo lwaki obadde tonnoonyaako? Nedda mukwano. Nze najja ewammwe ne nnyimirira ku ddirisa ne mpuliriza. Mwalimu n'emikwano gyo nga munyumya. Ne njagala mbawulire nga mungeya naye temwannyigako era ne ntambula ne ŋŋenda. Mr. Loverman, nze ndi nnamwandu. Waakalyesubula. N'abaana abo bolaba bange bonna. Kuliko n'omu eyafa ng'okufa kwe kwava ku nze. Oba omuwulira gwe bayita Diana, sembera wano obiwulire bulungi. Nali nina gwe mpa obutwa nabuwaamu omulala eyabulya mulala. Ekigendererwa kyange ne kigaana okuvaayo. Kati mpuliriza bulungi. Ggwe champion simanyi ne Raymond nsobola obbaagala mwenna ne mbazingako muno mu nnyumba. Mwenna anti byakunjagala. Byakunjagala. Kati bwe mmala obbaagala kambazinzeeko mwenna ate nsobola okukola ekirala ne mbafulumya. Nze omuntu omukulu nga bw'ondaba mbe nga sirina we mbeera. Olowooza ekyandeeta wano ki? Bulaavu. Omuntu atambula alina ekigendererwa. Okiwulira? Bwenna amala okugeza nga mufulumye wano. Ne mukulu wo gw'oyita mukulu wo. Naye agoberere. Tunuulira bulungi. Bebi mwetegereze. Ondabye? Ondabye? Gye mukano mu maaso ng'ontunuulira. Oba olaba kiki kye sisobola kukola? Tewali. Tewali. Kati gwe genda ng'ozunza olugambo, genda obibuulire mukulu wo nti nkugambye kino na kiri. Kubanga bye nkugambye byonna bituufu tekuliiko kye. Tunula eno wano mu maaso ku maaso bw'oti. Bw'oti. Kiki olowooza kye sisobola kukola? Nga nkyagala. Mmwe mbalina mu ngalo zange 5. Nja kubatta oba si ekyo bafulumya kano akayumba nkatunde ne Raymond afulumireko kuba sirina kye mbwagaza. Komawo wano. Kyonna kizinyuuka. Kiringa omugugu gw'ekibi. Bw'oba olaba nze najja kufumbira wano neetaagawo nnyo stupid. Obutakunyegako oba obutageya kye kyakutambuza n'ogenda. Kye kyakuwa obusungu n'onyega n'otambula n'ogenda. Nali njagala mbawulire nga mungeya. Chris, abantu abalala bonna banyiiga bayombera kubageya. Gwe obutakugeya kye kyakunyiza n'otambula n'ogenda. Kale ate mwali temunkoonyeeko. Era nange mutankoonako. Ne ntambula ne ŋŋenda. Ate nali nkuleetedde ebintu. Era nabyo ne nzirayo nabyo. Kati bimpe. Ate kati nabirya. Biri bivunda. Ebibala bivunda mangu. Chris, simanyi oba olitegeera. Kati kasita ndeseemu ebirala wano era ogenda kulyeyamu ebyo. Kubanga tetwakunyegako. Kubanga wajja ku mulyango. Tetwakugeya. N'okwata n'ebintu by'oleese. Lwaki tewakonkona? Kale oba n'oyingira wekka. Kati nandikoze eki? Era bye nali ndeese nabizzaayo. Kati wulira. Namanya nti temundiiko. Kati bimpe. Ate kati biriridda wa? Okuggyako leero bino bye ndeese muno. Biri byo nabirya. Nabirya. Richard, oli bulungi? Kiki? Obadde ki? Ani, tulina obuzibu awaka wano. Buzibu? Gwe luseera onoobeeramu ebyo buzibu ki? Omanyi nti Raymond omukazi gwe yawasa yaleeta muteego mu maka muno. Muteego? Ki ky'oyogerako muteego? Ogumanyi gwo oba omala gwogera muteego? Omukazi mubbi, omukazi mulogo, mussi w'abantu. Mulogo? Nze nakulaba okuva mu kikyala lwe yajja tomwagala. Kyokka na kati otandise omuteeka ebintu ebigambo mu kamwa mwe akugambye muki? Ogambye ki? Mulogo, mutemu. Buli muze omubi gwonna aguyina. Naye ezo mpisa mbi okuwayiriza abakyala b'abantu. Olowooza nkulimba, omukazi aŋŋambye agenda kusooka atte ggwe, atte nze, atte Champion, atte Raymond ne Rini ffenna olunaamala otutta n'ewaka atunde waagende mukamwake. Yabikwegambidde nga bw'oyogera. Yaŋŋambye. Okikakasa. Ye. Okakasa. Ye. Kakati bibuulireko Raymond. Ate nze nsobola bimugamba. Nze sobola bimugamba olw'okuba amanyi saagala mukazi we, saamwagala ate sirimwagala. Kati kitegeeza tajja kunzikiririzaamu. Lwaki mbimugamba nga yabigambye byo? Gwe genda obimugambe nze nja birumiriza. Onoobirumiriza okakasa? Genda obimugambe nze nja bimulumirizaako. Okakasa? Ye. Bw'oti sayininge? Genda omugambe. Kale. Ani? Ate ng'otaddeko ebanja buzibu ki? Ray, wawasa ki? Nawasa mukazi. Ate nabo bawasa ki? Wamugyawa? Ate awo oba otandise okunnyingirira Ani. Wamugyawa? Namugyawa. Nze amanyi, tokimanyi nti ndi mukulu wo. Omukazi nze amanyi gye namugya. Ate tonnaba mulabako. K'onoomulaba ojja kukakasa nti ddala brother wo yalonda ekintu. Mbooko guli muggo. Ani tobadde wano. Twekoze ebinyuma. Omukazi bw'awasa okimanyi nti mussi, mulogo, mutemu, omukazi oyo namwandu gwe wasitula n'oleeta wano. Mu bakyala bonna gwe walaba okuleeta. Ani atirika kunkuulako bukuuzi. Obijjeyo. Yenna alina obwana bwonna bubwe yabuzaala gwe n'oleeta. Tekiriyo ekyo kulimba obijjewa. Oyo ani abikubuulidde? Gy'obadde gy'onyweredde ebyo ebintu ebikutawaanyiza obwongo kiki? Oli ku mukazi wange gw'oyogerako ebyo ebintu. Namwandu obuko n'obwana bwe yajja nabwo bubwe yabuzaala. Richard si yabigambye. Si Richard oyo? Yagambye. Ava kumbuulira kati. Era nakitegedde. Nakitegedde olwo n'atuuka ng'akutandikirako. Omwana oyo. Ani nkubuulira. Nze nayawukana ne Richard. Twayawula. Ffenna agenda kututta ne wana atundewo. Tebiriiyo. Ani ekyo tekiriiyo. Obwo bukyayi bwa Richard. Aliwa abigambiddewa. Eno mangi miryango. Atajja kukulumiriza. Ali ludda abigambidde ludda wa Richard. Ali eno gy'ali gy'ali asobola. Mukama Katonda nsaasire busaasiza omwana oyo. Tugende okuwulira. Atugende. Sijja kukkiriza. Oyagala kunkyankalanya bukyankalanya. Richard, Richard onjagaza ki? Richard nkubuulira. Weesonyiwa omukyala wange. Lwaki teweesonyiwa omukyala wange Richard? Onjagaza ki naye? Weesonyiwa omukyala wange. Onjagaza ki? Omanyi ani bw'aŋŋambye? Mukyala wange mutemu, namwandu, mubbi, onjagaza ki? Obijjeewo. Bw'abikugambye, bwe mbimugambye. Sirya bw'abikugambye bwe mbimugambye mukazi w'omutemu. Yabiŋŋambye.